Yako Yako akawu wo Kweni ndabili buru nchi nga mwere sebi tuwe wevisanga Kwaani kuzibu tuwe ntuwe Oluvanyuma lwaba kuma dembe okuwala wala batembeyi okuwabulira engudo n'embalaza mu kibuga Kampala kuntandikwa ya sabiti eno olunako lwaleero minister w'ekibuga Kampala ajati Mr. Kabanda ngali wamo ne nankulu wa Kampala Dorothy Kisaka balambudde obutale obw'enjawulo mu Kampala okulaba oba wakyali emidaala emikalu gye bayinza okussa abantu bano abatannafuna bifo Obutale obulambuddwa kubadde kake wandegeya na kasero owino wa mune usafi. Katale ke wandegeya sentebe wako na Bukenya Maimuna alambuza abakulu bano wabula n'abategeeza kusomozebwa kubakyalina okw'obukulembeze obukadde obukyakozesa eryanyi nga baagala okukeza. Abantu bonna batuukira mu ofiisi yange nga bangamba batujjako facilities zaffe tebatutunulamu ne bwe tukolera tetunyina naye ng'ebintu byonna birina kuggwera mu jjenda kuba ey'ekikula ky'abantu. Bakama baffe tebatuyambye, minisita tuyambe. Kubanga yatuuke yalamu bakulimba. Era nsanyuse nnyo ng'osobodde okutuuka ku ground n'enkulaga ebirimu. Taleke wandege ya tekaukanye na butale bulala mukaya nazo okulembeze era nga abamu kubasubuzi mu butale buno babadde bawagira ekyo okukyusa obukulembeze bw'obutale nga tabalala bagamba nti obukulembeze obuliko bwe buba busigala. Abantu bangi olaba abantu bakola mu midaala tebalina tebatalina bakasitoma konyo nti bakiranti bagenda okujja nga tebalina webayita kuyingira muki mu midaala ab'emidaala bali mu mbeera mbi tekawa obukulembeze Tweronde mwabama nyiti chakola chechitufu yesimbe wo kumulonde mwabama nyiti chakola kisite chitufu kwesimbe wo mulala kwetulonda kwetumanya nasobole nsonga za katale Abasubuzi abakolera mu katale ka senti bali kudembe akamanyiddwa ngo wino bakukulumiddali mu ntebe yewa sentebe owakatale kano nga bagamba nti asusizza okubaliisa akakanja omuli n'okubawa ebintu byabwe. Agana omudala gumujeko owa principal agimujeko yeye ani Suzani agende ndawe yaje tukoye tetuli basuza katale era kaffe twakagula twakagula ye agende yaje obuzi agende bamafiya babamuleeta Ntibwachi abantu bekambo kwa mbutale lwachi bateka wa manya gechike chikambo nyo nebata bachi face kwanga bakuba abantu tuwe mirembe chitubuze embera sinu jina hanu mbutale Tuogeddeko n'abakulembeze b'obutale buno obw'enjawulo era ne babaako we bategeezezza naddala ku nzirukanya yaabo nga kw'otadde n'ebifo we bayinza okubudamya abatembeeyi. Okukwata abo oba oyo alina obujulizi obugamba nti emidaala mu nsafi gitundibwa abuleeti Mukatale ka usafi emidaala gya bwereere. Tetukwetaaza kiri kimu. Fotokopi ya ndaga muntu, baluwa yeerose okuva gy'ovudde, n'okujjuza fomu ne passport photo yokka ng'ofuna omudaala. Mu kwogerako ne ssenkulu w'ekibuga Dorothy Kisaka, ono ategeezezza ku nkaayana ze basanze mu kibuga era ng'agamba nti zaakugonjoolebwa. Gamba muddeeyo mu butale, mukolere mu butale kubanga waliwo sinagi y'obutale y'amaduuka n'akatale ne paaka awofuna ne bizinesi ezinga. Informal sector eno abantu abatamanyiddwa gavumenti. Bonna baveeyo ku makubo bayingire obutale tubeere ne smart city. Abulonera ategeezezza ng'obutale bonna bwe balambudde bwe basanzeemu ebifo bye basobola okubudamyamu abatembeeyi. Tuzze mu butale buno twagala okulambula obutale tulabe space ezirimu abantu baffe abava ku nguudo babeere nti bali accommodated. Era tusanyuse nnyo okulaba nga ewandegeye waliyo space owino waliyo space nakasero batandise okukola omulimu na wano obusafi wakyaliwo space nnene era byetukozeeko ku makya ga leero.
Ateye minister wa Kampala Ajat Minsa Kabanda bwabuuziddwa ku nteekateeka eyogerwako ey'okujja abavuzi ba boda boda mu kibuga Kampala atwanukudde bw'ati ku nsonga eno. Abanga kiri waffe tujja kikola naye tusinziira tuwulidde okibateeka okubateeka ku nguudo. Bonna situnaba kubulwa basooka bajjula obutale then okutubateeke ku street says. Naye ku saa zo situwagala kirowoozako bajja kubateekako ate bagambenti ate naffe katuddeyo. Kanyike Kevin Zin ya kusakide guli lelino kulwa ABS television. Tale kiwakiza mnamu kusembe ya mini sawa dokola kiwemba kwa mkube. Banda kuna hawa kubie.